okusiba okw'ennaku ana mu bakkiriza mu Kristu kutandise okwetoloola ensi yonna n'okusiiga evvu mu bakatuliki akabonero akakulembera olugendo lw'okubonaabona okufa n'okuzikira kwa Yesu Kristu ku lutikko ekitovu omusumba Severus Jumba asinzidde mu misa y'okusiiga evvu ne yeekokkola okubba n'okusengula abantu ku ttaka ebifuuse baana baliwo mu ggwanga awatali ayamba. Jomba agambye nti ekisinga okwennyamiza kwe kuba nti abeenyigira mu bikolwa bino tebalina mukutya Katonda yadde nga n'erekereziya tebalitaliza. Asabye abeenyigira mu bikolwa bino okwessa ekiseera kino okweddako. Ono asabye abakristo okujjumbira okufuna amasakalamento n'okwenyigira mu kusaba misa bave mu kwekwasa obusongo omutali. Omulimu ekitulabiriza olunaku lw'Omukama okugamba nti ndi mubise ndi kino ndi ku kiri tusooke ekyo. Abamu ku bakristo abeetabye mu misa eno baliko bye boogedde ku lunaku luno. Gezeeko okukola ebikolwa ebiraga okwagala eri bannaffe. Ku kereziya Bugonga naye abakristu bagenzeeyo mu bungi mu misa ey'okusiiga evvu ekulembeddwamu Father Gerard Mpanju. Asabye abantu okuddayo beenenye beegayirire ate bafune omutima oguwonerera wamu n'okugaba. Gayirire ate era tufune omutima okubonerera ensobi zaffe. Ate mu kusiiba kuno kituyamba ffe okutwala ku byaffe ebitono bye tulina bye tusiibyemu ne tuddiza abo abatasobola kubituuka abateesobola. Akuutidde abantu okuyamba abaana abato abatalina kintu kyonna babalowoozeeko mu kiseera ky'ekisiibo. Ne bwanamukulu wa St. Matthew Mulumba ekyebando mu Mayuge, Father John Bosco Idiama ow'ekibiina kya Congregation of Mission okuva e Kenya akubiriza abakristo okweyambisa ekisiibo okuyamba ku batalina. Going back into ourselves, looking at gray areas in our lives. And we have the whole period, especially on Fridays when we'll be having the ways of the cross. Father Idiama akubiriza abakristo beyambisa ekisiibo nga beyisa bulungi. First and offer them something. So as we fast for the sake of the others and for the sake of our relationship with God, this time also we fast for the sake of others. Ng'okusaba kugenda maaso waliwo omuyizi agudde ekigwe n'azirika nga bamuddusizza mu ddwaliro okufuna obujjanjabi.